tugenze mu deep politics natunulide Nalweyisonga agamba mbu tebasobola kukkiriza buyinza buwa Kyagulanyi natunulide n'enseka n'osseka mwagala gezaako kulowoozesa nsi nti obuyinza bwe muba baakubuta musobola obuta ne mubugaba mbu naye Kyagulanyi gwe mutasobola buwa ku Museveni gwe mmanyi ku mululu gw'ayagala ku mululu gw'ayina eri obuyinza yalema n'okutegeka wadde mutabani we okumutegeka ng'omukulembeze amaze kukaddiwa gwawo alaba afa olwowajjuukirira nti awo waye neetaagayo omuntu asobola okusikira byenkola ki leka nkubuulireko Museveni ffe tumumanyi bulungi era tetuli wano okumusaba buyinza infact yakubira dda yayagala dda Kyagulanyi ajje bateese bateese Kyagulanyi yabigaana kubanga ffe tukimanyi nti buli we tujja mu kuteesa muyina ebyaffe bye mujja osigaza mu kuteesa ate nga ffe tubyagala byonna bye mutubyeko osegedde tuli wano kubalwanyisa kubajja mu buyinza kye tukola y'ensonga lwaki tusabula basabule gw'olaba tuli wano tusaba gw'olaba nfaana n'abasaba ndi Museveni tuyamba otuwa buyinza kye tuliko kubanga bw'ogamba mbu tetusobola gaba buyinza obanga agamba mbu tubusaba ffe tetubasaba buyinza tulwana kufuna buyinza bwa ggwanga lyaffe mwe mulwane mu busigalemu ate nga tubagamba tugenda bawangula ezo paniki batoni ze munyiga za kupanikinga mula batuyina we tubakutte kati mwagala gezaako kulaga nsi ndi obuyinza we muba bwakuweebwa mwe muyina okubuta mwe muyina obugaba ekyo ekirowoozo kya kisiru nnyo mugende mu bigambe ne bali abadongo tuli wano kulwana kulwanirira ggwanga lyaffe eggwanga lidde mu mikono gya bannayuganda abaddala abatuufu kubanga tukimanyi bulungi ni newe tuyimirira tuteese mbu tuteese mutuwa obuyinza mujja sigaza ebyaffe bye mubye ate nga nabyo tubyagala ebyo mugere mu buddisa abajega ku Museveni gwe mmanyi ekyo kirowoozebwa omuntu omusiru atategeera naddala nako okubeera awo ogamba mbu Museveni ayinza otuuka akaseera n'akwata obuyinza n'abuwaayo mu mirembe neva takisobola takisobolerako ddala oyo n'okuloota obuloosi ng'avudde mu buyinza ayinza n'okuloota obuloosi ng'avudde mu buyinza buli gw'alabye mu kiroota amutta nkubuulira ne bw'aloota buloosi nti obuyinza abuvuddemu buli gw'alooseeko mu kirooto akeera kumutta oyo Museveni omuzannyisa muddaawo mutuwuddiisa tukimanyi bulungi obuyinza mwabuwamba tukimanyi bulungi obuyinza mulina omululu gwabwo y'ensonga lwaki mutugumbula abantu kale ale tububasabe busabi